Yesaya gwe tusoose okusoma agambye nti bwe munaayanjalanga engalo zammwe jabba kwekanga amaaso gange, ne bwe munaasabanga ebigambo ebingi sijja kuwulira, kubanga emikono gijjudde omusaayi. Kayini yatta muganda we, ensi nemufuukiranga bw'agirima terina kibala kyesobola kuleeta. Kati nno mwandirokoseeko nno n'aganga ndokoka biki? Sittanga ku muntu naye ng'embuto yakajjamu nnya. Oyo gw'olabanga omusaayi, obusaayi Katonda amumanyi. Yeremiya essulemu okutandika ne layini ey'okuna egamba nti bwe nnali nga sinnakubumba mu lubuto nakumanya, nga tonnava mu lubuto nakutukuza, ne nkuteekawo genda obeere nnabbi eri amawanga. Omwana oyo gw'olaba mu lubuto, gw'olowooza nti olubuto lwa mwezi gumu, lwa wiikisi 3 n'olukuulamu, Katonda yamumanya nga alibeera nnabbi. Eddoboozi ly'omusaayi gw'omwana oyo lisobola okukaba mu maaso ga Katonda ne liziyiza ebyenfuna. Kyova olaba nti bangi abawulira kaakati, buli eyajjamu olubuto waliwo ky'otuukako nga tekikyasoboka. Ng'omwana bwe wamugjamu ng'emyaka gye egy'okufiiramu teginnaba kutuuka, okuyita mu Katonda eyamutonda, buli kyokola kifiira mu kkubo. Lwaki? Kubanga waliwo omusaayi ogukaaba. Tegukoma ku kukaabirira bukulima kwokka, guggala eddoboozi lyo nga ne bw'okaabirira Katonda ne bw'omuyita tayagala kuwulira. Kyovudde owulira ng'agamba nti bwe munaasabanga ebigambo ebingi sigenda bawulira, bwe munaayimusanga emikono gyammwe sibatunuulirenga, kubanga emikono gyammwe gijjudde omusaayi. Abalala mubattisiza mmundu, abalala mubattisiza bijambiya. Njagala bagamba ekikolimo ky'omusaayi kisobola okukwata eggwanga. Omusaayi gw'abantu ogukaaba mu nsi gusobola okufuuka ekikolimo ku famire, gusobola okufuuka ekikolimo mu bizinesi, gusobola okufuuka ekikolimo mu kusoma kwo. Era njagala bagamba ekigendererwa ky'okuyiwa omusaayi tekituukirira eri muntu yenna. Bw'oligezaako noga nti kanzite omuntu kanzijemu olubuto nsobole okusoma, bijja kufiira mu kkubo. Bw'onooba omaliriza n'osoma, oyinza okunoonya omulimu gwe wasomerera nga togufuna, kubanga okusoma kwo kuliko omusaayi, kuliko omusaayi ogukaaba. Kati kituuka nno ku basajja n'okeera n'ogamba oti nze sijjangamu, naye bw'obanga watoola ssente n'oziwa omukyala nti genda oggyemu olubuto, kino ekikolimo kikkuba. Bwe munaayanjalanga engalo zammwe n'abakwekanga amaaso gammwe, bwe munaasabanga ebigambo ebingi siwulirenga. Olwaleero omusajja watabagana na ssente okuyiwa omusaayi, wakwatagana ne ssente nga ge maanyi agasindika omuwala okugenda okugyamu olubuto mu ddwaliro, kyekikola kye watabagana nakyo kyekirumba. Kyovudde olaba nti abasajja abamu batuuka ekiseera nga buli ssente zaafuna abeera agenda zifuna nkya, ekizibu ne kigwawo leero. Lwaki? Emikono girimu omusaayi. Ekikolimo ky'omusaayi kigoba ssente mu mikono. Lwaki? Kubanga bwe wazifuna watabagana nazo mu kutta bantu. Abalala bangi muguliridde n'otoola ssente n'oziwa gundi batte gundi. Eddoboozi ly'omusaayi gw'omwana wo, eddoboozi ly'omusaayi gwa Abiri lyakaabirira Kayini mu maaso ga Katonda. Gwatuwuliriza n'atulaba olunaku luno olwaleero. Waliwo Katonda awulira, waliwo Katonda alaba, waliwo Katonda akyusa, waliwo Katonda alokola, waliwo Katonda awulira eddoboozi ly'omusaayi ogukaaba. Isaaya agambye atya, bwe munaayanjalanga engalo zammwe n'abakwekanga amaaso gange, bwe munaasabanga ebigambo ebingi siwulirenga, kubanga emikono gyammwe girimu omusaayi. Lubereberye essula 4 layini ya 7 eyogedde ku Kayini ne Abiri. Eddoboozi ly'omusaayi gwa muganda wo linkaabirira mu nsi. Kale okolimiddwa mu nsi eyasamiza akamwa kayo okuweebwa omusaayi gwa muganda wo mu mukono gwo. Bw'onoolimanga ensi tegenda kuwa bibala byayo. Abantu abasinga obungi tetuli balimi, naye omulimu gwo yennimiro yo, bizinensi yo yennimiro yo, naye tosobola kugijjamu ky'ogijjamu kubanga waliwo eddoboozi ly'omusaayi erikaaba ku lulu. Olwaleero nzize kwogera n'omusajja n'omukazi
wandibanga tebakuloga, wandibanga tolina ddogo likukwata, naye ng'ekintu gwe wakyekolerako. Ekikolimo ekikuba ennyumba yo, kino ekikolimo kirumba n'abaana abaddako, kubanga omwana gwe wassa abamu bajjamu embuto mbereberye. Bw'osoma mu Kuva essula 13 layini esooka, bayibuli etugamba nti onteekerateekeranga abaana babereberye bonna buli aggulenda mu baana ba Isirayiri, oba wa muntu oba wa nsolo, oyo ye anaabanga wange. Waddira omwana wo mubereberye lwe lubuto lwe wakuulamu. Kitegeeza nti ebiddako byonna bigenda kubeerako ekikolimo. Aleluya. Njagala kwogera n'omukazi yenna nga wali ogyemu ku lubuto. Njagala kwogera n'omusajja yenna nga wali wadde omukazi okugyamu olubuto. Njagala kwogera n'omuntu yenna nga wali okutta ekiso n'otema omuntu. Kino omusaayi bwe gutaalondoole gwe gugenda kukwata abaana. Nkuweerera amagezi. Ekiseera kituuse okabirire Katonda. Omugende nti Mukama nakola bubi. Waliwo omusaayi ogwayika ku musalaba ogwa Kristo Kabaka. Ogwo omusaayi bayibuli egamba nti gwogera birungi mu maaso ga Katonda okusinga ogwa Abiri Kayini gwe yayiwa. Yogera n'omusaayi gwa Yesu Kristo, yogera ne Yesu. Omugambe nti omusaayi gwe nayiwa, olubuto lwe najjamu, omusaayi ogwo gunkabirira mu maaso ga Katonda. Buli lwe gukaaba guleeta ekikolimo ne kitta bizinesi. Buli lwe gukaaba guleeta ekikolimo ne kitta emirimu. Buli lwe gukaaba guleeta ekikolimo byembadde ngoba ne bikoma mu kkubo. Naye omusaayi Yesu gwe yayiwa ku musalaba, nsaba gwogere ku lw'obulamu bwange, gwogere ku lwa bizinesi zange, gwogere ku lw'okusoma kwange kwe nasoma, gwogere nsobole okubeera n'obulamu. Otherwise abantu bafuba nnyo, balwanye nnyo, abalala bagenze kubasamize. Nina ekisiraani, ebintu tebitambula bulungi, nedda bino tebyetaaga musamize. Bayibuli egambye nti eddoboozi ly'omusaayi gw'omuganda wo linkabirira mu nsi. Eddoboozi likaaba eri Mukama, tebaliroga. Omusaayi gwe wayiwa gwe gukaaba. Abantu abaliko ekikolimo kino baliko n'embeera ezibaliko, n'ebirooto bijja mu bulamu bwabwe. Buli lwagezaako okugaa nti Mukama nsumulula, njagala nsumulule nsobole okukola bizinesi, aloota alina akaana. Kitegeeza nti omusaayi gw'omwana gukaaba mu bulamu bwe. Kino kiziŋŋamizza buli bantu bangi era bakibuusa amaaso. Naye olwaleero Katonda kimuziyiza n'okuwuliriza okusaba kwe. Kyavudde atugamba mu Isaaya, bwe munayanjalanga engalo zammwe n'abakwekanga amaaso gange, ne bwe munaasabanga ebintu bingi sijja bawuliranga, kubanga emikono gyammwe gijjudde omusaayi. Osisinkana abalala nga ye yawerekera buwerekezi, n'agajjamu kutwala enze manyi gye bagiramu, ng'omwana baamugjamu, naawe yatwala munno ku musawo, ekikolimo ne kikwambala. Kati nno nga tuli mu biseera bino, Katonda atwagala kudda gy'ali. Mukama waffe yeebazibwe. Bayibuli eyogerawo mu Isaaya bwe tubadde tusoma nti mujje nno tuteese ffembi, mujje tuteese ffembi, ebibi byammwe ne bwe binaabanga omusaayi n'abikyusa ne bibeeranga omuzimu. Aleluya. Ne bwe binaaba bitwakaavu ng'ebendera n'abikyusa ne bibeeranga ebyoya by'endiga. Bwe munaagondanga munaalyanga ebirungi by'ensi, naye bwe mutaagonde munaalibwanga n'ekitala, kubanga akamwa ka Mukama ke kakyogedde. Mukwano gwaffe atuwuliriza n'atulaba olwaleero, Katonda alina ekintu kyatunuulidde ku baana be. Waliwo okulemererwa okuli mu bulamu bwabwe, naye ng'ekikubataddeko kujjamu mbuto, kuyiwa musaayi. Abalala abaana mubataddeko ekikolimo nga wali oyagala okukajjamu, naye nga kati kaatuuka ne kakusobera. Kubanga Bayibuli egamba nti kitaawo ne nnyoko be bakatonda baaba oku nsi. Wagezaako okugyamu olubuto lwo ne lulemeramu, naye omanye ekyaddako, omwana aliko spirit ya rejection, alwala, kubanga akamwa kaffe katonzi. Kyewayatula ku mwana nga ali mu lubuto kye kimuliko, tayagalibwa, mulalu nnyo, afuna obubenje. Lwaki? Olina gye wamunnyeka. Olwaleero kino kyekiseera ekyokudda eri Mukama. Kambabuulire teri ssabo lisonyiwa bibi,
teri ssabo likujjako kikolimo kyakutta, teri ssabo likujjako kikolimo kyakuyiwa musaayi kujjamu mbuto. Yesu yekka yalina omusaayi ogusobola okwogera mu maaso ga Katonda ne gusirisa omusaayi gwonna ogubadde gukabirira, n'osobola okufuna emirembe mu nsi muno, n'olima ensi n'ekuwa ebibala byayo. Ekitali ekyo abantu basibe, nga n'obusibe tebabubaloga bulozi, nga buno obusibe abantu bakeera ku makya ne babwekolera. Aleluya. Olwaliro njagala kwogera n'omuntu yenna nga wajjamu olubuto. Kino kye kiseera eky'okudda eri Kristo Yesu. Bayibuli egamba nti Katonda bw'asonyiwa asonyiyira ddala n'ekibi kyaffe n'akikwekawala. Twagala kulabula omuntu yenna ng'oli eyo badde oyagala nakulugjamu. Olunaku lumu nali mbuulira ku TV, omukazi n'akuba essimu enkeera n'agamba nze nabadde nteeseteese kulugjamu nkya, naye okusinziira ku kikolimo kye wayogedde kituuka ku bantu, sigenda kujjamu lubuto, ngenda kusigala n'omwana wange. Olwaliro yamuzaala awulira amwagala nnyo. Abooluganda, tussa abantu ab'omuwendo, tussa abantu abalibeera bakabona, tussa abantu abali badde bannabbi ba Mukama, tussa abantu abali badde baddokita, nga gwe tewamanya muntu oyo yajja mu lubuto kyalibeera naye nga Katonda akimanyi. Yensonga lwaki olujjamu n'olinya mu pulaani ya Katonda ne Katonda n'alinya mu bibyo, ne bukya ku makya nga tolina kyosobola kukola, ne bw'otandika bizinensi oli gye yatandise nga yagifunamu eyiye egwa ku ttaka kubanga emikono gyo gijjudde omusaayi. Olwaliro njagala kwogera eri eggwanga n'eri abatulaba, mukomye okutta abantu, mukomye okuyiwa omusaayi, mukomye okujjamu embuto, komya omutima ogwagala okuzikiriza abalala kubanga gweyagala kuyitawo. Bayibuli etulaze omusajja gwe bayita Kayini. Omutawaana we gwava gwali gwakuwaayo biweebwayo. Kayini yawaayo ku bulime bwe yawaayo, Abiri n'atoola endiga n'aziwaayo nga ssaddaaka n'amasavu gaazo eri Katonda. Katonda n'asanyukira Abiri ne kyawaddeyo, Kayini n'atamusanyukira kubanga teyawaayo birungi. Olwaleero omutima omubi gwe guttisa abalala, omutima omubi gukuwaliriza okuzikiriza omulala. Naye nzize kugamba ky'omuttira ne kyoyagala okumutittira tolibeera successful, kubanga Katonda yagaba omukisa. Olwaleero omuntu okusooka mu maaso tekitegeeza nti gwe toligenda, naawe osobola okufuna n'osukka ne ku kyaliko kasita otereeza omutima gwo. Olwayo Katonda ayagala abantu abaagala abantu. Katonda yatwagala nnyo, ayagala n'abali mu lubuto, yabaganya babeeremu, naye nga ekigendererwa kye ayagala kuzimba eggwanga erigenda omusinza. Gwe wali otegeddeko nti Solomoni mu magezi aga bulijjo yali tasaana kuzaalibwa, kubanga Dawudi yamufunyisa olubuto mu mukazi nga muka musajja bamuyita Uliya, ate bwe yamaliriza n'amutta. Solomoni yandibadde kivume eri Isirayiri, naye omwana gwe baazaala ebbali mu musajja eyattibwa n'okuttibwa mu mukazi we, ye musajja afuuka kabaka wa Isirayiri. Mukazi gwe n'omusajja gwe ekyagwa mu lubuto tokimanyi kiveeko. Katonda aleese olubuto, omwana omukazi n'alubeera, mululekere Katonda alulabirire. Wandibanga olubuto olwo lw'oyagala okujjamu ye muntu agenda okuyamba famire yonna. Ng'okujjamu olwoyo tomanyi bwe wazaalibwa. Maama wasobola okuba yayita mitawana mingi n'akuzaala, kati oyina ensonga gy'ofuuse ate gwe oyagala otta abalala. Tewandibaddewo singa nawe baakujjamu. Naye nzize kugamba olwaleero buli abadde awulira ng'alina ekirowoozo ekijjamu olubuto, nsaba okikomye olwaleero ng'owulira eddoboozi lye. Toddayo kukikola, kigenda kuttatta n'obulamu bwo. Abantu future zifudde naye ng'ekizisse gwe musaayi gwe bazze bayiwa. Naye omwoyo wa Katonda ajja gy'oli olwaleero. Musajja gwe alaba n'ampulira, abalala simanyi ky'obadde oyagala kutiisa banno, abakutta amajambiya nga mutema abantu, muteekateeka ekikolimo ku bulamu bwammwe ne ku baana bammwe ne ku bazzukulu.
abali mu kutta abantu oba battisa masasi oteekateeka ekikolimo ekitali kuvaako n'abaana bo n'abazzukulu. Juzi natunulira Jeno Katumba Wamala, omwana nga bamusse, talina musango, si politician naye attiddwa. Eyakikola asobola okuba yalina ebigendererwa, naye ebigendererwa byo bigenda kumaliriza bubi bw'oba teweenenyezza. Ekiseera kituusa abantu tudde eri Katonda. Mu biseera bino bye tulimu byolabanga ebitali byangu, njagala okyusa omutima gwo dde eri Mukama, kubanga bw'otadde eri Katonda oteekateeka ekikolimo. Guno omusaayi gw'oyiwa osima musingi gwa kikolimo mu famire, osima musingi gwa kikolimo ku ggwanga, osima musingi gwa kikolimo mu kanisa. Katonda waffe tusaba asaasire eggwanga lyaffe, asaasire abantu baffe, wabeerewo okukyuka n'okwenenya n'okudda eri Katonda. Katonda Kitaffe ayinza byonna, njagala kwebaza olw'obubaka buno bwompadde. Waliwo abuwulidde, waliwo abulaba, ate waliwo ategedde. Waliwo gwe bukyusa ng'agamba sijja kujjamu lubuto luno. Omuntu omu namugamba nti togeza n'ojjamu olubuto, omwana oyo siwo, omwana wa Mukama. Olwaleero bw'otunuulira omwana, maama amwagala, taata yali agamba nti bajjemu olubuto, agamba nti ye mulungi wange. Olwaleero mukwano gwange, oli mulungi wa Mukama, naawe wakkiriza nti waliwo abalungi ba Mukama abali mu lubuto, oleme kujjayo mu lubuto nate. Katonda Kitaffe ayinza byonna, bw'obaawo ategedde ebigambo bye, ne bw'anaabeera omu ng'abadde alina ekirowoozo ekijjamu olubuto, Mukama kyusa omutima gwe kati nga bw'atulaba. Bwe wabaawo eyajjamu olubuto, Katonda wange oli Katonda ow'okusaasira. Saasira omuntu ono ng'awulidde message eno, ng'ayingidde mu kwenenya, nga naye ajjukira nti bukyanga nzijjamu lubuto buli kyange kyakubibwa. Bukyanga nzijjamu lubuto ndabika nga nafuna ekikolimo, ebintu byange byonoonese. Omwoyo Omutukuvu mu kwekuba mu kifuba kino ekisuubizo kyo kigamba nti ogenda kukyusa abantu abajja gy'oli. Ebibi byabwe ne bwe binaabanga omusaayi ogenda bikyusa bibeere ng'omuzira. Waliwo awulidde nga yeenenya ng'agamba Mukama nsonyiwa, Kitange nsaasira, naaza n'omusaayi gwe olw'omusaayi gwe nayiwa. Buli kikolimo ekyayambala omuntu oyo, ekikolimo ekyanyambala nga nzijjamu embuto, nga njiwa omusaayi, nga ntoola ssente ng'omusajja, Mukama nsaba ekikolimo kino kive ku bulamu bwange. Oyo Katonda wange gw'oba osaasira kaakati, gw'oba onaaza n'omusaayi gwo, Kabaka wa bakabaka. Jjawo ekikolimo kino ku ggwanga. Abalala bakozesezza ebifo bye balina, abalala bakozesezza emmundu ze balina, ne bayiwa omusaayi ne kifuuka ekikolimo ekitali bavaako. Naye oli Katonda ow'okusaasira, nga waliwo ampulira n'andaba kaakati nga yakola ekintu ekyo, nga waliwo abadde ateekateeka okukikola munne. Nsaba omusaayi gw'okusaasira kwa Kristo gukwambale. Katonda okomyewo emitima gy'abo ababadde bajjudde obutemu, abatemaatema abantu n'ebijambiya. Mukama nsaba obereko omuntu gw'okyusa ku mulundi guno, abakikoze, ayi Kabaka wa bakabaka. Mmanyidde ddala nti baliko ekikolimo, naye bwe wabaawo omu ku bo ng'awulira ng'ayingidde mu kwenenya nga yeetaaga okusaasira kwe, Kitange ayinza byonna wabeerewo okusaasira, wabeerewo okusonyiwa, wabeerewo okudda mu maaso ga Katonda. Buli bubi obukoleddwa ku lwaffe ne ku lw'eggwanga lino, Mukama tusaba wabeerewo ekisa ekisaasira n'ekisonyiwa. Mukama waffe Yesu, saasira abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi abafunye embuto nga bali mu masomero ne balowooza nti solution yakuzijjamu. Oli Katonda asobola okuyamba. Beerako omuntu gw'owuliza obuyinike ku lwa message eno gy'awulira. Ekikolimo kino kisangulwe mu ngalo zaffe, kisangulwe mu mikono gyaffe, kisangulwe ku ggwanga lyaffe, kisangulwe ku batono baffe, kisangulwe ne ku banene baffe. Mukama gwe Katonda aleese message eno, obeerako omuntu gw'olokola, beerako gw'osumulula, beerako gw'osaasira, beerako gw'osangulako obubi buno. Omusaayi gwe Mukama gunaaze emikono, nti abantu tubadde tuyanjala emikono mu maaso go nga tuyagala natutunuulira.
ne tusaba ebigambo bingi Mukama nga toyagala kubiwulira kubanga amatu gaffe ekibi kyaffe kigadde amatu go Mukama. Naye nsaba Katonda wa Isirayiri mu kwenenya kuno ku lwange ne ku lw'eggwanga, ku lwange ne ku lw'abantu abampulira, ku lwange ne ku lw'abantu abajjemu embuto Yesu, wabeerewo omusaayi oguva mu matu go tusobole okuwulirwa mu maaso go. Omusaayi gunaazibwe mu mikono gyaffe, gunaazibwe ku lw'abaana abawala n'abalenzi, gunaazibwe ku lw'ekkanisa, gunaazibwe ku lw'eggwanga. Ekisa kyo kiyambe Uganda Mukama. Tukwegayidde tosindika kuzikirira ku bantu, naye nga bw'oli Katonda ow'amazima okuyita mu kigambo kyobeerako okusasira kwotuteekerawo, wabeerewo obuwanguzi n'okudda obujja mu nsi eno ey'abalamu. Weebale nnyo Mukama ku lw'ekiseera kino kubanga waliwo b'osaasidde. Tukwebaza kubanga message eno egenda kutambula. Gwagiraba mu kiseera gino gitambuze eri banno, gigabaneko n'abalala. Waliwo abajjamu embuto nga bali mbusibe, bali mbuwambe, nga tebasobola kunoonya we bayita ne balabawo. Bagezezaako ekisoboka nga tebasobola, naye bw'omuweereza message eno egenda kusumulula obulamu bwamuzi bujja. Kyenva nkusanyukira Katonda wange, ne ngamba nti weebala olw'akaseera kano, weebala olwa message eno gy'ompadde, weebala olw'okusaasira kw'onsindikidde ne kw'osindikidde baganda bange. Wabeerewo okudda obujja mu kkanisa n'eri eggwanga n'eri emitima gy'abaana bo n'okukyuka okudda gy'oli mu Kristo Yesu Mukama waffe tusabire. Mukama batuweere nnyo omukisa. Mbadde Pastor David Mwesigwa ku lwa Soul Touch Healing Ministries International. Mukama abawe nnyo omukisa. Mutulinzire ku Sunday obudde bwe bumu. Mukama agenda bakola bulungi. Amen.